wulira batandise okukola okutambula Jeno Muhoozi atambulako eggwanga lyonna agenda alambula wano nawali abuza ku bantu be ekisajja ekyo kibalamu ekisamize balamu musamize balamu n'essabo gyasamirira nze ndimanyi ngenda kuba wabwino balamu simulokole talokokanga kyerimba bwerimbi kisamirira mu ssabo eri abasamize nayo manyiyo gikisamirira tekyagala muntu yenna ayitibwa Muganda kakati kyemuva mulaba abantu bonna abali close bakola listi yaabwe Abaganda ne batujjamu kibalamu kye kibikola mu Uganda nze nasooka okulangirira Muhoozi nze nasooka okuvaayo nendaga support yange for Jeno Muhoozi teri yansooka bucyamusi muyingiridde ku State Square nga mulaba Muhoozi akola pate mulaba Jeno Muhoozi atandise okulambula ebitundu by'eggwanga ebitali bimu ne mubuukira ne mumwegattako nze navaayo nga Muhoozi taliko kiyali ayogedde nga babalamu tebalina kye baali boogedde nga teri yali ayogedde kigambo kyonna nze ne ŋŋamba nti Muhoozi y'aba atufuga okusinga embizzi okutufuga kakati MK project ezze kibalamu ne kitujjamu ffe Abaganda bw'ogenda okulaba Jeno Muhoozi buli walaga abeera na Balamu Balugahara Omunyoro abeera na Andrew Mwenda Omutooro abeera na Kabanda ono mubaka we Kasambya oyo Munyarwanda Kabanda Munyarwanda Abaganda tuli luddawa nze sijja kukoba kunkwata ebyo bisajja bya CMI binkutekute ebbanga ddene bijje binone byagala nnyo okunkwatakwata lwenjogera ensonga ezirimu eggumba bijje binkwate no kino kinnalumasa ekitunulanga kikalooli ekirwanira ebinyama nasi kuno wane waffe mu Buganda abantu abakulu abali mu myaka gy'Abasajja Mivule babeeranga bansonga abantu abo babeeranga bansa ngera leo tuba tufunye obutakkaanya nga twagala kujjawo mbeteza tujuliriza muzeeyi Basajja Mivule oba ali mu myaka gy'Abasajja Mivule tugende wa muzeeyi gundi atumale gayaŋŋano wano mu Buganda twagambanga nti kabukulu awoomya ttooke ngera n'abazungu bagamba nti wayini gyakoma okukula gyakoma okubeera omuka naye Basajja Mivule gyakoma okukula gyakoma okunaabuuka obwongo gyakoma obutabaamu nsa gyakoma okuwuttaala gyakoma okubeera omusiru Basajja Mivule ku myaka gyo tonnayiga kwawula kizimba ku bbeere ku myaka gy'olina nga toyawula ppeera ku ntula n'omwana omuto owange amaalu kikomeko yekolera ku myaka gye 6 akimanyi nti Museveni tatwagala era njagala okimanyi naddala gwe Omuganda toyinza okuba tomanyi nti Museveni takwagala naye Museveni gwe gwasinga okutwala ng'omulabe we wadde nga gwe tokimanyi nti oli mulabe wa Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni njagala okutegeeza ku Basajja Mivule teri musajja ali kwesiga nga akubbye mmaka malala abasajja bangi banyumirwa okwenda kubaka abasajja ate mwana tubbo ne balowooza nti baka abasajja abo babaagala naye muko omusajja lw'oli muteeke ewuwo lw'oligenda okukizuula nti wali tomwagala luli yali akunyumira ng'oli mu kumubbirirako bubbirizi kubanga byabanga byakubbirirako naye muko omusajja bw'obeera naye mu full swing toyinza kuddamu kumwagala ekisooka emmeeme yeefa weetunuulya n'ogamba ebigambo bye nnakozesezza okumusendasenda okumuleeta mu maka gange nze kaabirina nze nsinga nzekka ebigambo tewali mulala abirina era ensonga lwaki bannyinaffe basanga obuzibu bajja ne bafuna obuwala obuba obusajja obuvubuka obubaligisa ne balowooza nti babwagala nnyo oba bubaagala nnyo era ekiddirira kuno bammaka g'ababba baabwe bagende n'obuvubuka wabula akavubuka olumala okukutereeza ewaka nga kakwakutira kubanga tekakyakubbirira kakulina mu full swing tekakyakulina mu maddunga luli ge kakulinamu ate nga n'ekisinga obukulu tekakyayinza kukwesiga lwa nsonga kakubba ate nga Bayibuli egamba omubbibbira ddala bw'olimala okubba naawe bakubbe kakati Basajja Mivule mu nkyukakyuka wali mu bufumbo omusajja gwe bayita Museveni n'akusendasenda n'ekitabani kye n'ogenda naye waleka ebyama byeno byonna obyasanguzza n'otuuka n'okwogera ku mizigaawo nti omusajja oyo abadde tamalaako n'ogenda ewamalako essaawa eno tonnawezayo na myaka 3 otandikiddewo okukaaba
nti buli mulimu gubeerako n'empeera era abasajja abatunulanga babasajja Mivule beetaaga okukolwamu ebibumbe tubalagenga ku baana nti buli wonaabeera kalinkwe buli wonaabeera omuntu omubi ogenda kukomekkerera nga basajja Mivule basajja Mivule gwe bw'oba weetunuulira kikyoyinza okugatta ku Muhoozi ekyo kyolina okusooka okwebuuza njagala weetunuulire mu ndabirwamu weerabe ogambe omuntu oyo golaba mu ndabirwamu kikyoyinza okugatta ku Muhoozi ansa eri nti teriiwo kubanga Muhoozi ayagala abantu ba biti bibiri omuntu gwasinga okwagala ennyo ye muntu owakabira ye omuntu owokubiri Muhoozi oyo gwayagala ennyo ye muntu omutemu era gye buvuddeko akatambi twakazannya wano nga basajja be bagamba ffe tuli batemu tetudiringa na nosensi tetuli bagumiikiriza kakati mbuuza ku biti ebyo ebibiri ogwawa oli wakabira ye oba ova mu kabira ate gyasinga obuwala n'ennyo oli mutemu oba toli mutemu gwe kitwale nti eno bano bali mu talent search y'abayimbi n'abazinyi ne bwe tubeera mu talent search wakati w'abayimbi n'abazinyi ne zireeta omuzannyo wa pool oba omuzannyi wa ludo oba omuzannyo wa dduulu mwenna mwekanga bamubuuza ozze kwolesa ki tikuzannya pool kuzannya dduulu oba kukuba bikonde bamugambirawo oli mugwi wa ddalu bwe twabadde tulanga twagambye eno talent search y'abazinyi n'abayimbi kakati omusajja bwe yali asunsula yali anoonya abanyalwanda nabatemu owange embuuza basajja Mivule kwe byonna bye njogeddeko oyinako ki ansa eri nti tolina ky'olinako kakati kkiriza nti baakukuula baakuddusa mu bufumbo bwe mu wali otebenkedde emirembe n'ogenda n'emiyaayu ate ne kino abakyala bangi bakirina omusajja asobola omukolera edduuka lya miliyoni 10 akavubuka ne kajja nga kamuwala nki mu dduuka eyo buli lunaku ya mutwalo gumu n'alaba nti akavubuka ke kasinga kakati ekyo ekisiraane enkyukakyuka yakikubako enfuufu enkyukakyuka yakifuula ekintu kubanga kyali kirabika bubi ng'emmere eremye abagenyi enkyukakyuka bwe yakikubako enfuufu ne bajja bakisuubiza omuzindo ne kigenda nga kipaaluuka tebaakiwa muzindo ate essaawa eno bakiraga bakisuddewo kye bayita okukuula okukuula tekuli wakati wa mwami na mukyala okukuula tekuli wakati w'abaagalana neno mu byobufuzi waliyo okukuula Muhoozi yakuula oba Museveni yakuula kkiriza nti wakuulibwa kakati basajja Mivule kyekiseera wekube mu kifuba emirundi ena ogambe ndi musiru ndi mugwagwa ndi muwutta ndi muwumbatuutu gambe ebigambo bino ndi musiru ndi mugwagwa ndi muwumbatuutu kubanga ekyo kyamazima kyoli era weetunuulire mu ndabirwamu ogamba omuntu ali muyi naye ku myaka gyaffe munywanyi ffe tusobola okukozesebwanga kondomu oba buyita obupiira bugali mpitawa Abaganda ebbanga lyonna bana basajja batulabanga obupiira bugali mpitawo babuyite kondomu kakati basajja Mivule bamaze okukozesa tebakyalina kye bakwetaaza naye wennyini wali ogenzeeko mu loogi oba wali okozeeko mu mizannyo egy'ekikulu temumpemuzannina abaana naye gwe bw'omala okukozesa akapiira kagali mpitawa oddamu okwagala okutunawo okasudde bw'oba okajjako okajjisako bwegendereza nga bwe wabadde ng'okateekako baakusuubiza okukwatanga eggiraasi naye essaawa eno bakukwatanga ekitaatika kubanga baali bakwagala obamalire ekizibu kyabwe baba bakwagala obamalire ekizibu kyabwe era bwe kyaggwa ne balaba nga bakkenenuddemu ne bagamba kakatono tukole ki tusuule eri Gasiya essaawa eno oli Gasiya wabakolera dda ku nsonga yaabwe mumanyi mu ntegeera yammwe bano abasajja baba babagula mubagamba nti ngenda kusuula Bobi Wine oba muba mulowooza tyogenda kusuula Bobi Wine kumbe bo bamanyi obuzito ne kapasite ya Bobi Wine bwe baba bakugula baba tebakwagala osuule Bobi Wine baba baagala kusuula gwe wano nzirawo nnyo eri omuntu yenna aguliddwa oba naawe alina endowooza ey'okugulibwa tebakugula osuule Bobi Wine kuba bamanyi obuzito bwe baba baagala kusuula gwe kakati ye basajja Mivule bamala dda omusuula essaawa eno mulabanga Kazambi mu ttooyi z'omukyalo oyo Kazambi gw'ofuluma ng'olidde emmere oyo Kazambi gw'ofuluma mu ttooyi yaliko emmere gye yayaanira okulya naye oluvannyuma lw'okukugirya neekubugaana munda ate neekusiba olubuto ogamba kaŋŋende ngifuluma enveemu kakati naawe walinga emmere nga bakulya essaawa eno wafuuka Kazambi asibye olubuto lwabwe bali mu kufuluma ogwemu ogenda ofuuka emmere y'envunyu n'enswera
Basajja Mivule njagala kikkaatiriza kino essaawa eno oli mmere ya nvunyu na nswera. Emmere y'ovunyu n'enswera kye kintu ekitalina makulu ku nsi. Bwe batyo bwe bakutunuulira omanyi abantu nabagamba abantu tebatwagala. Waliwo abantu abankubira obusibu naye Yekolera tukwagala nnyo. Niwe nabanga ntambuddeko e Kampala Yekolera tukwagala nnyo naye nga nze njogera obbagamba nti bannange ekituufu kiri nti nze temunjagala. Mwagala bigambo binvaamu ebigatta ku nkyufu katuuka era bwe ndibirya nenzizaayo ebigambo byange lwe mulikakasa nti nammwe bulijjo temunjagala. Ffe tuli nte abantu batwagalako mata gatuvaamu. Tewali ayagala nti okujjako eyeva amata oba ewakisa enazaala omuyana esobole okuva amata. Kakati essaawa eno Basajja Mivule yagenda n'alowooza mbu naye agezze, mbu naye avumbyevumbyeemu, buli kasimu kaafuna banne tukwagala nnyo. N'alowooza nti bw'anaasala eddiiro banaasigala bamwagala. Njagala kibategeezaako ffe tuli nte, teri atwagala, baagala bituvaamu, baagala services zituvaamu. Kakati Basajja Mivule Museveni ne kitabani kye ekitamiivu baamufunanga ente ekyakamwa. Essaawa eno emaze okukamiza ate nga tekyasuubya kuddamu kuzaala mwana mulala. Kakati nabo beebuuza tujagaza ki? Katugisale Lwaki tugye essupu. Bwe nno okyaka abantu baakusuddewo okyali wa mukisa kubanga bapanga kutta. Singa ngenda ku muganga n'andagirira omusota nti gwe gugenda okunnyamba okuggyawo mujja wange, bwe gumala omujjawo nagwo mba nnina okugujjawo kubanga gwe gusigala gwa bulabe oba gusigala gwa busagwa. Basajja Mivule wansi waliko ow'obusagwa eri mwami Yoweri Kaguta Museveni ajja kukutta, ajja kukujjawo osaaga. Abantu bonna nga ba Yakobo Olanya yali wa UPC, abasajja abaali abagundivu, abasajja abaali determined mu UPC. Museveni n'amusendasenda n'amusembeza naye tekitegeeza nti Museveni yali yeerabidde obulabe obuli mu Olanya. Era okyaddako enkomerero ntaana kye kiwummulo ku kyayiwa amata ku nkya gwe baamulungira mwe baateeka ne kali akantu kanyo okawulire. Olwaleero nsongera ku Olanya mulabeko nti ye Museveni ne bwakusembeza kubanga Mukama nabagamba Museveni Mukama yamuwa amagezi. Era mba neekoza bwe nkuga nti Museveni talina magezi. Museveni Mukama yamuwa amagezi wadde yamuwa amagezi amasiru kubanga amagezi gakozesa mu kubeera omusiru. Singa gakozesa ku bintu eby'omuzinze ennyo singa ate Uganda eri wala nnyo. Amagezi gakozesa okugula abantu yeekumire mu buyinza singa yagakolamu nguudo singa teri amunyegako, singa yateekamu ddagala mu ddwaliro singa teri amunyegako. Era tewaali badde na muntu yeetaagisa kugulibwa. Naye ye mu kulowooza nti mugezi agula aboogera n'atamanya nsonga lwaki boogera. Ddagala teri mu ddwaliro, ebinnya mu nguudo, enguzi ekudde ejjembe, obubbi obukudde ejjembe, obuli bw'enguzi nga singa akola ku bizibu ebyo ajja kuba takyetaagisa kubaako na muntu gwagula kubanga tewalibaawo muntu addamu kwogera wadde ng'essaawa eno kiri kikeerezi nnyo. Takyayinza kweddaabulula, takyayinza kulokoka kubanga abadde musajja ali embeerera emirundi mingi naye nga bw'agenda bw'akola sekisi embeerera bw'egenda tewakyabaawo mukisa gwakuddamu kubeera virgin. Kakati Yoweri Kaguta musajja mugezi wadde nga amagezi ge agakozesa mu busiru. Buli lwakulaba ng'oli radical nnyo ng'akugula naye ate aba takwerabidde nti waliko ow'obulabe eri gavumenti yo. Okyayinza okuddamu okumufuukira ekizibu, akyayinza okutta. Nabagamba Museveni tatta lumu. Gwe weegendereza abasajja bonna abadde ku opposition nga bali radical golooza Museveni yabazinda lumu bw'abatte. Museveni asooka kutta ttana then n'alyoka akutta officially. Kati oyo yali ku level ya kutta ttanibwa anaatera okugenda ku kalabba essaawa yonna. Basajja Mivule Museveni anaatera okutwala ku kalabba kubanga amanyi obulabe obukulimu. Ate era yite yakugula osuule Bobi Wine kuba akimanyi tamusobola ne yakugula akusuule akuttattane then amalizo okuttattana akutte officially nga Uganda tekyakkaabira. Kankubuulira ekintu kimu nti Yekolera Itongwa essaawa eno ayinza obutattibwa lwa nsonga akyali radical nti ate ne bwafa waliwo ebibuuzo eby'okunnyonnyolera, waliwo eby'okuddamu
waliwo ebyokulabisa bannayuganda bajja kwogera bingi naye Yekolera Itongwa lwalikola ensobi n'asingana ne mwami Yoweri Kaguta Museveni n'amukwasa ku kisawo kya ssente bwe kiti Yekolera n'atandika okwogera ebigambo ebiri ekyennyumu oba biyite opposite nga birumba gy'abadde awagira nga biwaana gy'abadde alumba olwo Museveni aliba ku mission kumuttattana then amala okumanya nti nkattattanye bulungi amala akajjawo omulundi gutya gumu kakati Basajja Mivule bw'oba kansa ali ku stage esembayo oyingire kabbuli kakati wakakiraba nti ffe Abaganda tebatwagala wakakiraba ti ffe Abaganda batuboola wakakiraba ti Abaganda batuwalana ng'omusajja Omuganda omusajja omukulu eyali badde ow'ensonga wano ewaffe mu Buganda eyali badde aweebwa ekitiibwa wano ewaffe mu Buganda kitaawo n'akuweerera nyoko n'akuweerera osavinga Obuganda osavinge ne Uganda nga yeggwali mu kudimulishinga abaana ba Buganda yeggwali mu kurashinga abaana ba Buganda n'oyimirira ku TV n'ogamba nti wakiri Muhoozi afuge kubanga wadde njagala Omuganda afuge naye tugenda kufugibwa buli mbizzi ng'ogamba Muganda munno ne weerabira nti embizzi tezaala omwana gumu Baganda bange ne bannyinaze embizzi buli luzaalo etera okuzaala obwana mukaaga waliwo n'ezempulya musimanzi kuba 10 na bumeka kitegeeza Kyagulanyi ono bw'aba mbizzi tebagizaala emu nawe wennyini obeera mbizzi n'okkakkanya tribe yo to that extent tiffe Abaganda tuli mbizzi Abaganda tetutegeera Abaganda tetusaanidde kulemberamu Omuganda Uganda bw'eba nnimiro yeggwalinako ettundutundu eddene ate okubala enkota z'amatooke naye kyannaku gwe ku nkota z'amatooke ezibala ku ttaka lyo oyagalako kimumyera bwe baba bakuwadde ekinene ennyo kiwagu kuba akafaananyi ng'Omuganda yatudde nga gwe Omuganda ow'ensonga oyinza kubeera wa gwe Omuganda ow'ensonga kuba wali wa nsonga mba nneekoza bwe sikuyita atali wa nsonga essaawa eno oli mu kolima baagala Banyarwanda ffe Abaganda batusuddewo gwe Basajja Mivule wali oguzeeko emmere ewa Itongwa nga abaana bo tebannalya ekyo kikuyigirize nti bano baagala baabwe kati naawe energy gy'obadde okozesa okubatembera gikozesa oleete owuwo naawe osobole okulya ng'omulimi kubanga byo we bituuse kaakati bya mwana waani tulina tribe wano bwe tubooleddwa mu Uganda omwo tulina tribes we tubooleddwa ng'essaawa eno tulina okwekumakuma mu ngeri y'akajjoobo naku naffe twekembe tutuule tugabane ensi yaffe bwe njogera okugabana ensi yaffe si nti etundwe naye omwana w'omusoge yasoma obulungi lwaki ammirwa omulimu omwana w'omunyankole yasoma obulungi lwaki bamubuuza ani akusindise omwana w'omukakwa yakola obulungi lwaki bamubuuza ani akusindise lwaki ammirwa omulimu kakati tubadde tufunye omukisa nga tufunye owaffe nga bannayuganda naddala mwenga Abaganda naye omukisa gwennyini mwe mutandise okuguzibikira nti Bobi Wine bw'aba mwala mwe mutandise okuleeta kasasiro musuulamu ensulo zisobole okuzibikira ani alwanyisizza ennyo Kyagulanyi abadde Museveni ne Muhoozi fine naye ng'akozesa mmwe Agaganda ng'akozesa mmwe Agaganda nti anatta omusajja waka omuntu omwangu w'okuyitamu okuwa bbaawo omusajja obutwa alina kubeera mukyala wa mutabulira ekyokulya ne Museveni yakimanya bw'oba onakkakkanya Kyagulanyi olina kuyita mu be bafaananya amannya nti ono ye Mivule erinnya ery'Ekiganda omuzzukulu wa Kintu yali mu kulwanyisa Kyagulanyi muzzukulu wa Kintu era Omuganda ng'ava mu kika ky'embogo ekyakayiraga njuula emugulu Museveni yasoma tekiniki eya divide and rule naye bw'anaaba abadividinga mu si yajja akozesa bamu mu mmwe ab'emmemme ennafu se nali nno ndowooza ti omuntu gy'okoma okukula n'omutima gy'okoma okuba omugumu kubanga bwe tuba abato bwe tuzaala abaana akawompo kaba kakuba nnyo naye gy'akoma okukula omwana akawompo keeyongera okutandika okubeera solid keeyongera okuguma kati nali mmanyi ti omuntu bw'atandiikiriza okukula omutima gwe guba mugumu nnyo nekyannaku nnyo emitima gy'abaana abato migumu emitima gy'agakadde ate gyagonda bugonzi nti ekikadde bakiwanikira bati miliyoni 2 ne kigenda nga kirulunkana n'agaaso ne kiryoka kivuma Kyagulanyi ekimu kye kitamuvumye naye nga yali yenka afaanana atyo oyo Basajja Mivule nze namuwaako nusu 5
namuwako nusu 5 agenda asala enviiri gwe mulaba nga akyakola kaboozi nusu 5 ng'ayambala engatto egudde olubege ng'essaati y'Abasajja Mivule yakunjubuka ebitogi afunyemu ne kasente lwakyagula nnyo oyo amaanyi ge yafuna mu nkyukakyuka n'afunamu kasente kakati mulabanga omulunzi ate ali mu kulwanyisa ente ebadde esinga okumuwa amata olundidde ebbanga ng'ente zikundugga zizaala kamu n'ojja ofuna ente nusu bulaaya n'ekuwa amata ezaala balongo ate n'ogiteekako olukongolo kino kye tuyita omuzimu gw'obwavu. Omuzimu gw'obwavu bannaganda njagala mwemanyize ekigambo n'ekiri empola kikkuta tulyanga olumu fuuwuuke sente za mwami we Kaguta Museveni baziyita kulya lumu fuuwuuke naye singa ogendera mu nkola n'ekiri empola kikkuta munnange osobola okuwangaala nga wooli nga toli mugagga nnyo naye ng'ate era tobalibwa mu baavu bannyo kubanga Museveni gye muddukira abawe ssente sente ezo tazijja mu kutunda ttaka lya muzeeyi Amos Kaguta awummule mirembe tazitunda muntu azijja mu bannayuganda abayuba omusolo gwe bano boolabanga abaavu ennyo botasobola kubeeramu ate be bagagga ennyo abagaggawaza gy'ogenza okusiikiina kakati beera ne bannayuganda bali kulabirira mu ngeri y'ekiri empola kikkuta olifa toli mugagga naye ate olifa n'ekitiibwa oba bw'olituuka mu gavumenti ng'osobodde ojjeereetera oligaggawala bano abasajja batwateera embondo nabo baabayitako by the way wano Museveni kampuwewo credit ne banno n'abo abasajja be tugenda tuzungiramu ne batuyita kwatayo zino Obote yabayitako era mu 85 waaliyo olutuula e Nairobi olw'okusiizinga olutalo mu Uganda ng'olugeno titookera olutwamaze okutwala kasajja ka Museveni ne kagenda naye bwe kaatuuka bwe baamala okusayininga kagamba awo n'abadde just bwino nze nzizeeyo mu bikolwa byange nzizeeyo okuyeekera njagala nkota tompa ekiwagu kubanga baali bakkanyiza okugabana obuyinza mu kakoppe k'ekintu kimu akasajja ako omanyi omuntu taba mubi yenna Museveni mu mukoppe k'ekintu kimu yakozesa omutima ogutali gwakululunkanira kubanga yalina missoni ye yakwebegerako kakati mmwe akimanyi nti techniques ze bamukozesa n'azibuka ate mmwe mugenda zigwamu mwagala babegerako toyayaniranga ekiwagu bw'oba owulira nawe oyagala obeeko nannyini ssente lwana oleete gavumenti eyiyo naawe olirya ku ssente ensajja naawe oligaggawalako naye ekintu okikulula onaatera okituusa ate ne bakudistractinga n'obusente essaawa eno gwe badistractinga n'obusente oli mu kukaaba nemmwe mulikomyawa naddala Abaganda kubanga ekizibu kya Uganda nze omuganda sijja kusonga muggwe ekizibu kya Uganda yenze omuganda be basinza okuyonoona struggle zonna ezize zibaawo abo boolaba ate nga Mukama yali abawa favor Mukama yatuwa favor ng'Abaganda bannange twogera ne tukunkumula ennyenje bannange tumanyi okubala ebyobufuzi naye simanyi lwaki ffe tulinga abaliko ekikolimo tuba tukiggusa ng'abala bafuuka kaasa nga bafa ku mugendo nga bafuuka kaasa be Basajja Mivule because bo baatondebwa kuleebeeta baatondebwa kusiikiina naye ng'ate biri bwe yali abatonda yali abawadde amaanyi ageebegerako naye bo mu mentalite yaabwe bamanyi balina kubeera bapakasi omuganda nabagamba omuganda yazimba ennyumba ate n'alekera house boy abeere boss kuba ennyumba Uganda bwe gaba maka Muganda alinako bulooka eziwera kakati house boy omupakasi sebwajja okwota ate nojja noyagala akutegerere mu nsi yo noyagala akutegerere mu nnimiro yo noyagala akutegerere mu nnyumba gy'olinako amabulooka agasinga obungi Abaganda mukkirize mbavume n'ekivumo kiikino nti mwakwenya ate n'ekiya kyenjagala okubategeezaako Bobi Wine ono singa atulema okukozesa ano kanziyo omuganda Bobi Wine ono singa akulema okukozesa nkulayirira togenda kuddamu kufuna mukisa mulala gwe muyimbi Mukama akuwadde hit muzimu gwa nanca singa akulema ozimbamu ennyumba
singa kulema okugulako ettaka singa kulema okugulamu emmotoka eba kirayimakisi omuntu bw'aba atambula atuuka ku kirayimakisi w'alina okukoma era singa alema okukozesa kirayimakisi eyo tewakyaddayo mukisa mulala tutambudde ebyobufuzi ng'Abaganda Benikito Kiwanuka Yusufu Lule Binaisa Chusi Paulo Muwanga mukama waffe ono mugenze yakafa simwogerere Paulo Kawanga John Sebana Kizito Bikira Imax bagita Bobby Wine tubadde mu evolution tujja tuyibula mpola nga kinnamatimbo ne kifuuka ekiwojjolo ne kifuuka ekisaanyi oluvannyuma bwe kituuka mu kisaanyi kiba tekikyayinza kuddamu kweyubula mulundi mulala kakati evolution gye tubaddemu ng'Abaganda tubadde tutambula lugendo nendaba ng'abatuuse ku ntikko ku Kyagulanyi wallahi bw'atulema okukozesa tewali mukisa mulala Omuganda bw'agenda kuddamu kufuna nkiddamu Omuganda Kyagulanyi bw'akulema okukozesa obinula Basajja oba obinula ebisajja ne bye bapanga okuleeta tewali mukisa mulala era awo nkugambira nti yanulako bye wayanise enkuba namutikkwa ejjesange nga byanule kubanga nze ndi mukadde wa ku kyalo bwe nkugamba nti akaleka ku ttaawo ebegenda kutonnya nnyo kakati naawe Omuganda Kyagulanyi ono bw'akulema okugjamu ekiramu mpaawo muntu mulala yenna gw'ogenda kukijjamu tewali mukisa mulala gwonna nga ffe Abaganda gwe tugenda kuddamu kufuna ekyo nkibabuulidde ate ng'ekyannaku nnyo chances tubadde nazo naye nga tuzigala banja Mukama n'agamba kambaweeyo chance endala emu kubanga Omuganda yazaalwanyisa Abaganda nze nzijukira bulungi Paulo Muwanga oyo nga yakyakulira Ame Council mu mwaka gwa 1980 yalangirira Obote naye nga simwogerere yalidde n'akola ne statement enkambwe nejjusa mamange okunzaala mu Baganda singa yanzaala mu Balanga olw'okuba Obote gy'ava ya contributinga mu kusaanyawo Obuganda Mukama n'atunyiigira era bw'oba weetegereza bulungi Basebana Kizito bajja bakiboggwe oyo ye ani ono Dr. Abedi Bwanika kyajja kimererezi Mukama atuddiza ekisa kye yagambye baali banga beenenyeza baali banga bateredde kambaweeyo chance wallahi Mukama chance gyatuwadde tuganya okugikozesa ate yefe abasaale nnyo mu kufuuka emiziziko ezigiremesa tuli basaale nnyo mu kufuuka emiziziko egiremesa Kyagulanyi okusonga mbeere egiremesa Kyagulanyi okununula Uganda kitegeeza guno omukisa singa tugusubwa Mukama tujja kuba tumuwadde assurance tujja kuba tumuteereddeko ekinkumu ne stampu ti ffe Abaganda twatondebwa kubeera bapakasa abali obukunkumuka kubanga ye Mukama akuwadde emmere gwe gifumba olye Kyagulanyi yamutuwanga emmere ate mwagala yatuliise Mukama atuliise yamutuwa kati ffe tumukozese bulungi atuguse we twagala okutuuka nekyannaku tewali nnyo bamugisha bamuvuma tewali nnyo bawaiswa bamuvuma teri bobini bamuvuma teriyo banubbi bamuvuma naye abasinga okumuvuma ojja ssanga nze Mukasa nze Nakangubi nze Mayanja nze Sali nze Basajja Mivule nze Kabanda nze Nabakoba nze ani nga basinga omuvuma oba basinga omulwana Nabakoba mujje mu kiri Kinyarwanda kyeri kuba nakyo kyatwerimbika nga basinga omuvuma bebaffe bakikomeko bazukulu ba Mukale Kambugu beba Mayanja abeddirenga by'ensambaganyi beba mubiru n'abamuvuma be Baganda kya buswavu kya nnaku ate nnyo so bwe tutakozesa mukisa guno tewaliyo mukisa mulala njagala nnyo nnyimba naddala ezayita zizina ezammwe ez'omulembe guno sizitegeera kuba tezirina kye ziŋŋamba naye nzirako emabega nempuliriza ku nguli Jimmy Katumba awanno lwaki temuyiga ekintu ky'olina lwaki okigaya wenno okizannyisa ng'era okigalabanja kakati Bobi Wine ono akuggirayo kiri oba enkola zaffe ennaku zino Basajja Mivule type bakuggirayo oluyimba lwa Jimmy Katumba kino kye tulina tuli mu kigalabanja
naye tujja kutuuka tukijulirire, kijja kutuuka tukikaabire, naye nga tetukyayina mukisa kukizza nate tugambe kale maama singa twakozesa omukisa guno. Nammwe Abaganda muli komba endagala, nkiddamu, Abaganda muli komba endagala. Singa mulemwa okukozesa obulungi Kyagulanyi, singa mulemwa okukozesa obulungi Kyagulanyi, mujja kuyisibwa bubi nnyo. Abantu nga Basajja Mivule, singa mbadde nina obuyinza emmengaawo era Ssaabasajja Kabaka Ssebo, nkusaba osiime Basajja Mivule tumukolemu ekika, tumweddire oba tumufuula akabbiro abeera akabbiro, kubanga teyeetaaga kubeera wansa nnyo ba wansonga nnyo. Bantu ba Buganda tulina mumusongera ku baana tiabeddire ekkobe oli ekikobe lyamukuba mu mutwe n'anyiga naga guno muziro n'aboolulyo lwange. Kakati nobanno nono Basajja Mivule atubbi akawumpa akasizza azingamizza abaana ba Buganda abayise embizi kyokka nga naye Muganda. Yetaaga tumufuula omuziro eba akabbiro, tumweddire tulimusongera ku baana. Era ensonga waki nasabye tumuwumbemu n'ekibumbe. Era waliwo n'abantu abagamba Yuda teyaleka mwana, musimanya Yuda teyaleka mwana. Basajja Mivule wuwo, Basajja Mivule wuwo sibe na bulungi nyenze.